Tendeza Kristo, neba za Katonda olw'ekirabo ekyobulamu kyatuwadde, ate era njagala okumusiima olw'okuganya gwe nange okuba nga tukyasobolera ddala nnyo nnyini ddala okwatula erinnya lya Kristo Yesu nti ye Mukama. Njagala okusiima gwe yenna eyeekuumidde mu kigambo kya Katonda n'okwekkaanya ebintu eby'enjawulo, wamu ate era nammwe mwenna abatutte eddaala okugoberera amasomo gano getugenze maaso n'okuba nga tukola nga ffenna twewagala okuyita mu kigambo kya Katonda. Amanya ne Dobusi Mazima Kenneth nga bulijjo, era olunaku olwa tugenda kweyongera n'essula ey'ekkumi n'ennya ey'Abakolinso ekisookera ddala. Oluvannyuma lw'okuba nga twatunuulya essuula ey'ekkumi n'essatu, twategeera obukulu obw'essuula ey'ekkumi n'essatu y'Abakolinso ekisooka ng'eyogera ku ngeri esinga obulungi mu kubeera nga tukozesa ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu, era engeri eyo si ndala wabula y'engeri ey'okwagala. Era twatunula ne Bagalatiya 5:6 enywereza ddala ensonga egamba nti okukkiriza kukola okuyita okwagala. Kaakano nga tetunnaba tunulya essuula y'ekkumi n'ennya ey'Abakolinso ekisooka, kikulu nnyo ffe okutunuulira ddala olunyiriri olusembera ddala mu ssuula ey'Abakolinso ey'ekkumi n'essatu. Onye olusembera ddala ng'ate lwe lunyiriri olw'ekkumi n'essatu, era luno olunyiriri lwatuyamba okubeera nga tufuna entandikwa ennungi n'okutegeerera ddala ebyo ebigenda mu maaso n'okuba nga biwandiikibwa mu ssuula ey'ekkumi n'ennya. Jjukira bulungi lubereberye, Bayibuli teyaliimu ssuula oba ennyiriri. Essuula n'ennyiriri byateekebwamu abo abantu ab'enjawulo abaakozesebwa okubeera nga bavvuunula Bayibuli, abagijja mu lulimi Olubebulaniya, abalala nga bavvuunula okuva mu Luyonaani, abalala nga bavvuunula okuva mu Aramaiki. Kinako obulungi obukirimu obutuyambira ddala okubeera nga omuntu oba osomye omanya wakoma oba oyinza okuba ng'okomye, naye ate era mulimu n'obuzibu bungi nnyo nti bantu batono nnyo abekkaanya obulambulukufu bw'ensonga. Olunyiriri luno olusemberayo ddala olw'Abakolinso ekisooka essuula ekkumi n'essatu lulagira ddala nti nga bwe twalaba ebyogerwako wano kwe kukkiriza, essuubi n'okwagala. Naye Bayibuli etulaga mu masekkati ga bino byonna ebisatu ekisinga obukulu mu byo y'ensonga ey'okwagala, nga Pawulo bwe yagenda mu maaso n'okutaanya ku lw'Omwoyo Omutukuvu. Mu ngeri y'emu bw'otunuulya essuula eno ey'ekkumi n'ennya egamba nti mugoberere okwagala era muyayaanire ebirabo eby'Omwoyo wabula ate eky'obunabbi. So mu ngeri y'emu ey'ekyo kye tulabye mu ssuula ey'ekkumi n'essatu onyiri olusembereyo ddala, Pawulo anywereza ddala era ensonga y'emu n'akulembeza okwagala okubanga kwe kusingira ddala obukulu ennyo ng'omuntu tannaba kwegomba birabo byonna oba ekirabo kyonna ekyaki eky'Omwoyo Omutukuvu. So bw'alaga nti mugoberere okwagala, era akulaga nti nga bwe twalaba mu ssuula ey'ekkumi n'ebbiri essuula ey'ekkumi n'essatu, kikulu nnyo kyakubanga gwe nange tukitegeera nti ensonga y'emu eyogerwako mu ssuula ey'ekkumi n'essatu ey'enkozesa ennungi ey'ebirabo gye tulina n'okubeera nga tussaako nnyo essira ne mu ssuula eno eyogerwako ng'ey'ekkumi n'ennya. Ky'ova olaba tugenda kuzuula ebintu bingi nnyo ebyogera ku abo aboogera mu nnimi naye nga tewaliwo ki buvuunuzi oba tewaliwo kuvuunula. So bwe tutunuulya essuula eno ey'ekkumi n'ennya, tulaba ensonga ey'enjawulo eyogerwako ng'etambulira ku kirabo eky'obunabbi wamwatira n'ennimi. Pawulo era mu ngeri emu oba endala tulabidde ddala nti atuyambye okubeera nga tutegeera nti okwagala kwe kulina okulembera ebirabo byonna
ewankubadde mu masekati g'ebirabo byonna mu kanisa era alaze kino ekyobunabbi kiyinako enkizo kubanga omuntu oyo aweereddwa ekyo obusobozi obubeerawo bwe buno wammanga nti asobola okuweebwa okutegeera okw'enjawulo mu ndowooza ye naye bw'aba agenda mu maaso n'okuwa obubaka bwa Katonda ate asigala ng'ayogera mu lulimi abantu bonna lwe basobola okutegeera. Ssaawa zino ndi kwogera mu lulimi Luganda. Singa njagala osomesa omuntu amanyi Oluganda ne musomesa mu Luzungu ate mba sigenda muyamba. Okuyaayaana ayinza okuba akuyina, nange niyinza okuba n'okuyaayaana naye sigenda nsobola kuyamba muntu oyo. Naye oyo yenna ategeera olulimi Oluganda ng'ate ayina n'okuyaayaana okw'okutegeera ekigambo kya Katonda, ng'awaayo obudde okwagala okuyiga, bw'asanga omuntu asomesa nga yeewaddeyo mu kusomesa ng'ayogera mu lulimi lw'ategeerera ddala, omuntu oyo bw'otandika n'okuyaayaana kw'ayina n'okubeera ng'omuntu oyo asomesa asomesa mu lulimi lw'ategeerera ddala, ate omuntu oyo oba abantu abo baba bajja kuyambibwa nnyo nnyini ddala. Y'ensonga lwaki ekyobunabbi wano Bayibuli lwakiraga nti kisiimibwa nnyo oba kyagalibwa nnyo okusinga ennimi. Ky'ensonga enkulu gye tugambye nti omuntu n'abeera aweereddwa okutegeera okw'enjawulo, amulisiddwa olw'Omwoyo Omutukuvu n'afuna okutegeera okw'enjawulo okwa ekigambo kya Katonda, okw'okwagala kwa Katonda. Obubaka bw'aba abugaba busigala mu lulimi abantu lwe bategeerera ddala. Ekirala kye njagala olw'okunyweza wansi w'ensonga eyo era wansi w'obunabbi kwe kutegeera nti obunabbi ebiseera ebisinga butambulira ku kye tuyita okubikulirwa, omuntu okulagibwa ebintu ebitali byaki bya bulijjo. Naye kye njagala gwe nnyabo oba ssebo awuliriza otegeere nti naye ate emirundi mingi nnyo mu ndagaano empya ekigambo obunabbi bwe kitakiikirira muntu kufuna kwolesebwa kujja oba kulangirira binaabaawo mu maaso. Wabula obunabbi engeri yaabwo ate endala gye tulaba erabika ennyo mu ndagaano eno mu ndagaano yaffe mu mpya, era tulaba nga bulabikira nnyo mu kuba ng'omuntu ateeka mu nkola ekigambo kya Katonda oba mu mazima g'ekigambo kya Katonda agaakola ki agaayogerwa edda. Petro bw'ayogera ku nsonga eno agikaatiriza bulungi, nja kweyambisaako Oluzungu n'Oluganda wenyinza okuba nga nkola ki funyeemu embeera enzibuzibu. Egamba mu Petero ekyokubiri emu 19 agamba nti tulina ekigambo ekyannamaddala era nga kye kigambo eky'obunabbi. So leero abantu bangi banoonya ekigambo eky'obunabbi naye nga byonna ebiri mu Bayibuli tebabitegeeranga. Katonda akuweere ki ekigambo ekijja nga n'ekiri mu Bayibuli tokimanyi, tokitegeerera ddala? So bye tulina mu byawandiikibwa kigambo kya bunabbi era kyesigika, byasuubiza wabikola, wabula wabikola mu kiseera kye ekituufu kye yasalawo. Egenda maaso n'egamba, ekyo ekinaabakola obulungi singa mufaayo era kinaabeeranga ekitangaala ekyaka mu nzikiza paka olunaku olw'enkeera, olw'enkeera ng'emmunyeenye eyaka mu mitima gyammwe. Olwokubiri, nga mumanyira ddala lubereberye tewaliiwo bunabbi bwonna bwa byawandiikibwa obwajja olw'okuvunula kw'omuntu. 2:1 tewaliiwo bunabbi bwonna obwaweebwa olw'okusalawo okw'omuntu, wabula abasajja ba Katonda baayogera nga bwe baali bayambiddwako Omwoyo Omutukuvu. Ssebo, ebyo byonna byakutegeera ne nnyabo awuliriza. Obunabbi bwaweebwa dda nga bwe tugenze maaso n'okulaga mu masomo ag'enjawulo nti teriyo kubikulirwa kujja Katonda kwagenda mu maaso n'okugaba eri ekkanisa. Lwaki? Bw'otunula ebyawandiikibwa nga Yuda 1:3 egamba nabawandiikira mu bwegendereza nnyini ddala nga mbazaamu amaanyi mu okulwanirira ebyo
ebyatuweebwa omulundi gumu nga tulwanira okukkiriza kwaffe okwatuweebwa omulundi ogumu. Bayibuli bw'egamba nti twawandiikibwa omulundi ogumu, tulwanire okukkiriza okwatuweebwa omulundi ogumu. Kitegeeza teriiyo kukkiriza kulala, teriiyo kulagibwa kulala kwe tugenda kubeera nga tukola kutya nga tuweebwa. Y'ensonga lwaki Pawulo ayogera mu Bakolinso kisooka nnya mukaaga ng'agamba nti tetuyimusa omuntu yenna waggulu w'ebyo ebyawandiikibwa. Ekyamateeka nnya bbiri egamba totole ku kigambo kye ate tokigateko. Ekyamateeka 12:32 enyweza ensonga y'emu. Ngera 3:15 enyweza ensonga y'emu. Ku bikulu 2:12-19 enyweza ensonga y'emu. So tuyina abantu nga Yokaana Omubatiza eyaweebwako obunabbi, ng'obunabbi obwo bwaweebwa nabbi Isaaya. Naye tulaba eno okutuuka mu kuzaalibwa kwe mu Luka essuula esooka olw'7:6, Bayibuli etulaga nti malayika ayogera eri muzadde w'omwana ono ng'agamba omwana oyo anaayitibwa nabbi wa Katonda ali waggulu nnyo, era anaakulembera Mukama ng'ateekateeka ekkubo lye. So ekigambo kino nabbi, ekiyitibwa ekya nabbi, tetulina kubanga tukitegeera mu ndowooza egamba nti buli kiseera waliwo omuntu aweebwa ebintu. Y'ensonga ne bannabbi be tulina mu ndaga mu Bayibuli bonna okulagibwa kwabwe tekwenkanankana, newankubadde bonna bannabbi. Singa otunuulira obunabbi obuva mu Isaaya, Yeremiya, Ezekiel, Danielu, baalagibwa ebintu bingi nnyo okusinga bannabbi nga Koseya, Yoweri, Amosi, Obadiya, Mika, Naumo, Kabakuku, Zefaniya, Hagai, Twaliramu, Zakariya wamu ne Malachi. Basigala bannabbi naye okulagibwa kwabwe tekwenkanankana. Waliwo abaalagibwa ennyo, waliwo n'abataalagibwa ennyo, ne bonna baasigala baki? Bannabbi. So n'ekyokubanga Yokaana tayina kulanga kweyalanga wabula okutuukiza ebyo byali bimwogeddwako, tekijjawo kiri ekyogamba ti nabbi, kubanga kiri kye yakola Yokaana. Yokaana yateeka mu nkola amazima ago ag'ekigambo kya Katonda agaali gaabikulibwa edda okuyita mu bannabbi ng'ani? Isaaya. Era kye kintu kye kimu kye tulaba Yesu kyamwogerako mu Luka 7:8 n'agamba mu bazaali b'omukazi teri yenkanani Yokaana. Tulaba ne mu bikolwa by'abatume 15:3-3, bannabbi nga Yuda wamu ne Sayilaasi tebalina bunabbi bwebaawa nga bupya wabula baanyweza ebyo ebyali bimaze okwogerwa. So ebyo njagadde mbikoneko bitegeerekeke, kubanga abantu abasinga boyogera nabbi nabbi boba Mukama akulaga ki? Ki ky'oli okulaba? Olina kyonna kyonna ekikwatana n'obulamu bwange ekyolengedde? Ebyo si bye tuli okwogerako. So kituufu ebiseera ebisinga obunabbi bwesigama nnyo mu kubanga omuntu ayolesebwa alanga ebinaabawo mu ki mu maaso. Naye ate ebiseera ebisingira ne mu ndagaano empya obunabbi kisobola tegeeza omuntu okuteeka mu ki mu nkola ebyo ebyalagibwa edda, nga bwe tulabye mu Petero ekyokubiri essuula esooka. Obunabbi bwaweebwa dda kati ffe ababikkiriza tuganyulwamu obwo buki obunabbi tuteeka mu nkola obunabbi bwa Katonda oba amazima g'ekigambo kya Katonda agaabikulibwa obwedda. Bw'otunuulira Bakolinso ekisooka 14:2 egamba nti oyo yenna ayogera mu lulimi olutamanyikiddwa tayogera eri bantu wabula ayogera eri Katonda, kubanga teri muntu yenna amutegeera, kubanga ye ayogera byama. Ekyo kikulu kyategeera, ayogera mu nnimi tayogera eri bantu. Lwaki abantu bamutegeera? Kubanga tayogera eri bo, ayogera eri Katonda. Ennimi zaazingirangamu ebintu eby'enjawulo nga okutendereza, okugulumiza n'ebintu eby'engeri ng'eyo. Kyava atugamba wano nti tategeerebwa bantu. So mu Bakolinso ekitundu ng'ekyabakolinso
mwalimu enzikiriza nnyingi nnyo ez'ekisamize, ng'era n'abo abaali mu nzikiriza ezo ez'ekisamize balinako ennimi ze baayogeranga naye zaali sizalwa mwoyo mukimu mutukuvu. Ekyo kyali tekitegeeza nti mu Bakolinso waali tewali bantu baali baweereddwa ennimi ezannamaddala. Naye bwebanga abantu abo baalimu nga baali baweereddwa ennimi ezannamaddala, ennimi ezo zaakozesebwa mu ngeri Katonda gye yasalawo nti zinaakola mu kkanisa. Enkyamu ziyitirira ku ebyo ebirina okukolebwa mu kkanisa. Jjukira mu Bayibuli ennimi nga bwe nkyogedde ekitegeeza nnimi nti abaaweebwanga obusobozi obw'okwogera mu nnimi baayogeranga mu nnimi ez'enjawulo ezitaali za buzaalirwana bwabwe, ne baaweebwa obusobozi obuzoogera ate nga tebaziigangako. Nga bw'olaba mu bikola batume essuula ey'okubiri, era Bayibuli etulaga nti abantu ab'enjawulo bwe baamala okubanga amaze okubatizibwa mu Mwoyo Mutukuvu mu bikola batume mu ssuula ey'okubiri onyirosooka paka olw'ekkumi n'olumu tulaba abatume okubanga baayogera mu nnimi, ne mu ssuula ey'okkumi ennyumba ya Koloneliyo nga ennimi zoogerwa, n'emikola batume 19 era tulaba abaali abayigirizwa aba Yokaana Omubatiza nabo bwe baabuulibwa enjiri ogitegeera isongera ddala ku Kristo oluvannyuma nnyo nawe baamala okubanga batizibwa mu mazzi, era Pawulo yabateekako emikono mbagira omuntu kuvu mu kusalawo kwe n'abajjuza ne boogera mu kimu nnimi. Kati so n'ekira ekikulu ekyotegeera nti era mu ikola batume essuula ey'okubiri onyolwana paka 42 era tulaba Petro ng'amaze okugenda mu maaso n'okwogera ki ekyali kibaddewo, abantu ab'enjawulo baagenda mu maaso n'okulokolebwa naye bo newakubadde baabatizibwa bo tebaayogera mu nnimi. Ensonga yemu gye tulaba mu bikola batume essuula ey'omunaana Firipo yali mu kitundu ekya Samaria n'amala okubuulirayo enjiri n'abalagira ddala nga anyweza erinnya erya Kristo Yesu ebyamagero n'ebyabika n'ebisigadde. Bayibuli etulaga nti abantu ab'enjawulo bakkiriza obubaka obwo era baali tebannaba kujjuzibwa mu mutukuvu. Abatuma okuva e Yerusaalemi bagolokoka nga bakulembeddwamu Peter, Yokaana n'abasigadde nga bateekako emikono abantu nga bajjuzibwa naye era nabo tebayogera mu nnimi. Lwaki? Kubanga okusalawo okw'ekirabo kiwe ani aweereddwa ani ataweereddwa kisalibwa waani Mwoyo Mutukuvu, era yamanyidde ddala akanyomero ki muntu kyetaaga okuweebwa. Era lwa nsonga ki Bakolinso essuula ey'ekkumi n'ebyonyolwa ekkumi n'olumu nga bwe twalaga Bayibuli eragira ddala mu butereevu ng'eraga nti ebirabo byonna omuntu abiweebwamu obusobozi olw'omwoyo omu agabira buli muntu yenna nga bw'aba ayagadde. So abatume tebalina kino kyonna kye bali basobola kukaka. Abala baayogera, abala tebaayogera, kisalibwa waani Mwoyo Mutukuvu. Si muntu nga leero b'oli abagamba lwaki toyoga ekikulu eddoboozi liri wansi ddamu bino wammanga kola bw'oti ne bw'oti. Bayibuli nambulukufa ekimala. So tulina okuba nga tutegeera kino wammanga nti okwogera mu nnimi si ffe abakitandika wabula obusobozi butuweebwa Omwoyo Omutukuvu. Era abantu abasinga abatamanyi kino bo bagamba nti basobola okwogera mu nnimi akanyomero konna oba akadde konna we baagalira. Bwe kiyita ennimi ng'osobola ozoogera obudde bwonna oba mu kanyomero konna kiba kitegeeza ezo wayiganjige ng'omuntu gwe baasomesa A efaanana bw'eti, emu efaanana bw'eti, n'ogiga n'ogikwata bukusu. Era n'abayigiriza abantu bano ennimi babagamba nti genda mu maaso n'okuba ng'oyogera bino ng'oyogera bino onyweze olulimi lwo. Ekyo kyekiragira ddala nti olulimi si lwa Mwoyo Mutukuvu, si lwa Mwoyo Mutukuvu. Olw'Omwoyo Mutukuvu omuntu talufu si yasalawo ddi oba ddi. Omwoyo Mutukuvu yennyini yakka ku muntu oyo n'amuwa obusobozi n'ayogera mu lulimi lw'atayigangako, mu lulimi lw'atasomangako, n'asobola okubeera nga mu ngeri emu bwe Katonda amukozesa okubaako obubaka bw'akola ki bw'ayisaawo oba bw'atuukiriza oba bw'ayagala okuwa abantu. Essuula ey'ekkumi n'ennyonyonyo olw'okusatu n'olw'okuna lulaga naye oyo awa obunabbi oba oyo annyonnyola ekigambo kya Katonda obulungi eri abantu mu lulimi lwe bategeera, abazimba, abazzaamu amaanyi ate n'abagumya.
Naye oyo ayogera mu lulimi olutategeerebwa yeezimba yekka, wabula oyo agenda maaso n'okubeera nga awa obunabbi obanga aleeta obubaka bwa Katonda mu lulimi olutegeerekeka, oyo azimba nnyo ekkanisa. Ebibiri bw'obigereegeranya, ow'ennimi teyenkanankana naaki n'oyo awa obunabbi oba awa obubaka bwa Katonda mu lulimi abantu lwe bategeera. Tekitegeeza tino ennimi ziba zikoseddwa bulungi tezisobola kwenkanankana naki n'oyo awa obunabbi oba ayogera ekigambo kya Katonda mu lulimi abantu lwe bategeera. So olwokutaano lulaga bw'otunuulira gundi eno n'ogyekkaanya bulungi, ojja kulabira ddala nti tugwanidde okutegeera nti ekirabo kyonna eky'Omwoyo Omutukuvu bwe kiba kiweereddwa, kiweerwa, kigabwa n'ekigendererwa ekikulu eky'okugulumiza Katonda wamu ateera n'okuzimba ekkanisa ye, tekiweebwa muntu kikozesa nga ye nga bw'aba ayagadde. Wala abantu abagamba tiwafuna wafuna, ensonga lwaki abantu tebakkiriza abasinga nti omuntu okuva asobola okukka ku muntu leero oba enkya oba olunaku olulala, nti bwakifuna omulundi gumu tekigenda kuddamu kubeera nga kikola kitya? Bino ebyogerwako lulimi luno si lulojjukira. Lulimi lwa Mwoyo Omutukuvu alugabira bugabizi gw'abakoze ki? Gw'abayagadde. Olulimi lugabwa olw'amanya g'Omwoyo Omutukuvu. So bw'ogamba nti wafuna afuna, kiba kitegeeza nti kino Bayibuli kyegamba agabira muntu nga bw'aba ayagadde oba bw'aba asazeewo, kiba tekikola ki? Makulu. So kikulu nnyo ne tutegeera nti bwe lubeera ng'olulimi luweereddwa Omwoyo Omutukuvu mu kkanisa nga yalugabidde omuntu, olulimi olwo oba ekirabo ekyo eky'okwogera mu nnimi kijja kujjirako ekirabo eky'okuvvuunula olulimi olwo, olwo abantu bagende mu maaso n'okuzimbibwa mu kkanisa. Naye tulina okujjukira ate ffe ffenna nti mu bikolwa byetuma essuula ey'okubiri onyeyosooka paka olw'ekkumi n'omu tewaaliwo buvvuunuzi bwonna oba tewaaliwo okuvvuunula, kubanga obusobozi omuntu kuvu yagaba obusobozi olw'abatume okwogera mu nnimi abanze basobola okutegeera ddala, era ekyo kyali tekyetaagisa ki? Buvvuunuzi bwonna. Ne wano mu ssuula ey'ekkumi n'ennya gye tulimu, essira balitadde mu kubeera nga singa obeera oyogera mu lulimi abantu lwe batategeera, weewaawo weetaaga n'obeerawo buki? Obuvvuunuzi. Olwokutaano lulaga lutya? Abakolinso esooka 14:5 egamba nti nandyagadde mwenna mwogere mu nnimi naye muwe obunabbi oba mugabe obubaka bwa Katonda mu lulimi olutegeerekeka, kubanga oyo awa obubaka bwa Katonda oba awa obunabbi mu lulimi abantu lwe bategeera asinga oyo ayogera mu nnimi, kitegeeza oyo ayogera mu nnimi abantu nga tebazitegeera, okuggyako nga waliwo avvuunudde olw'ekkanisa yonna n'efuna okuzimbibwa. Kulu nnyo kyakola ki? Kyakutegeera nnyini ddala. Onyolo omukaaga lulaga nti kaakano abooluganda, singa nzija gye muli nga njogera mu nnimi munaagamba mutya era munaaganyulwamu mutya, okuggyako nga njogedde nammwe okuyita mu kubikkulirwa, okuyita mu kumanya, okuyita mu kuwa obunabbi oba okusomesa. So mu bufunze okubikkulirwa omuntu kw'aba ategedde ku kintu, okumanya n'okusomesa byenkanankana n'obunabbi oba omuntu asomesa okwagala kwa Katonda oba ekigambo kya Katonda mu lulimi abantu bonna bwe bategeera. Olw'omusanvu lulaga nti n'ebintu ebitalina bulamu bigaba amaloboozi ne bwe bibeera ebintu nga biweeseddwa biwa enjawulo mu maloboozi agaabyo nga biraga ekyo ekiba kikola ki? Kyebiba bisongako. Olw'omunaana n'alaga nti bwe bibeera nga ekkondeere terifuuyiddwa bulungi, olwo abantu baneeteekerateekera batya olutalo. Kati olulimi mu kkanisa abantu bategegedde lubanga ekkondeere erifuuyiddwa mu ngeri etasongera ku ekyo ddala ekkondeere eyo kye ligenderera okulabula. Nsuubire omuntu buli omu asobola okitegeera bulungi awo. Olw'omwenda nti nagenda maaso nagamba n'olw'ensonga eyo era mu ngeri y'emu, okuggyako ng'oyogedde olulimi olwangola okutegeera, kinaasooka kitya okubeera ng'omuntu ategeera ekyogeddwa? Kyava agamba embuno
omuntu oyo ajja kubanga ayogera ebigambo bye kabigwa bugumuki mu bbanga. Olw'ekumi n'agamba nti wasobola okubeera amaloboozi mangi mu nsi, naye teriyo ddoboozi lyonna mu nsi eritalina kye lisongako. Ebinyonyi n'okwadde bya bika byanjawulo byonna binyonyi n'ensonga birina amaloboozi geegamu. Abantu ffenna ffenna tuli kyekimu, naye ffenna basi ffenna tulina ennimi zaffe ez'enjawulo. Kati so buli ddoboozi mu nsi lina kye litegeeza. Bw'ogamba nti olulimi olwa Mwoyo Mutukuvu lutegeeza ki? Bubaka ki obuli emabega w'olwo olulimi? Tetukutegeera, oyogane tetukutegeera, ebigambo byo bigwa mu bbanga. Olw'ekkumi n'ebbiri, n'olwekyo mulina okuyaayaana okw'ebirabo, naye mubeere ng'ate munoonya nnyo n'okweyongera mu kuzimba ekkanisa. Abakolinso ng'oyawuddeko ekkanisa endala, okuyaayaanako baakulina. Nga leero bw'olaba abantu bayaayaana okwogera mu nnimi, abantu bayaayaana okukola ebyamagero, abantu bayaayaana okukola ebintu eby'enjawulo. Naye agamba ebyo byonna tebigenda kuba na makulu okujjako nga bikozeseddwa mu ngeri egase kanisa. Olw'ekkumi n'esatu, n'olw'ensonga eyo oyo ayogera mu lulimi olutategeereka asabe aweebwe okuvuunulwa. So bw'ogamba nti oyogera mu lulimi nti lwa Mwoyo Mutukuvu, twala n'eddaala oweebwe okuvuunulwa. Kati kino kisirisa abantu bangi nnyo abatafunangako kuvuunulwa konna, kubanga Omwoyo Mutukuvu si mwoyo wa kubuza, si mwoyo wa bulimba, ne mwoyo wa mazima. Agabye obusobozi obw'okwogera mu lulimi, tayina nsonga lwaki agaana okuwa obusobozi obw'okuvuunula olulimi lwakwadde kubanga akimanyi tolumanyi. Abaana, olw'ekkumi n'emeka n'ennya, wano nno wenjagala atutegeerye ddala ati obukulu bw'ensonga. Kati kiba kitegeeza nti nno bano abantu abagamba nti ze nnimi nzikozesa mukadde kange ak'eddembe eyo, nembeera nga nzikozesanga engeri y'okukola ki, ey'okusaba, abo bonna bonna basalibwako olw'ekigendererwa ekya lwaki ennimi ziweebwa Mwoyo Mutukuvu. Ekisookera ddala ennimi kabonero eri abatakkiriza. Kati gwakkiriza weetaaga olulimi lwaki? Ekyokubiri, ennimi bwe ziba ziweereddwa ziweebwa kuzimba kanisa. Ennimi ez'omwabbali tetulaba nnyo kigendererwa kyazo nnyo. Watali mukkiriza, abatali bakkiriza, tetulaba nnyo ki kigendererwa kyazo. Ate singaano nga bwe tulaba mu kitabo eky'Abakolinso, ekigendererwa ekikulu kyatuukirizibwa dda. Ovaogenda ku ensonga lwaki mu ssuula y'ekkumi n'ennyonyi lw'abiri paka abiri mu bbiri lulaga nti nno ennimi ensonga y'ennimi enkulu kabonero eri abatakkiriza. Kati mu kanisa mwe muzoogerera saakulaba ne muyita bamaama, ne muyita bataata bammwe kumukumu, mubeera mwogera eri baani? Bayibuli eraga mu lw'ekkumi n'ennya nti singa nsaba mu lulimi lwe sitategeera, mbeera nsaba omwoyo wange yaba asaba, naye okutegeera kwange kubeera tekubala. Bw'agamba nti bw'ayogera mu nnimi omwoyo we yaba asaba, kituufu kyategeeza kye kino: singa Omwoyo Mutukuvu akka ku muntu, omuntu oyo aweebwa obusobozi olw'omwoyo wa Katonda, era obusobozi obwo buyitirira ku ndowooza yo yayogera. Ky'ova olaba endowooza yo yayogera tetegeera oba tategeera biki biba byogeddwa singa ekyo kiba kibaddewo. Kati ekyo Omwoyo Mutukuvu kyakola ekikosa omwoyo w'omuntu ne kirabikira ne mu lulimi lw'omuntu by'aba ayogedde, kibeera lw'amaanyi ga mwoyo wa Katonda, era endowooza y'omuntu eba tekitegeera. Kyobola mu lw'ekkumi n'etaano agamba nti singa nsaba, kyava agamba nti nnaasaba n'omwoyo wange era nnaasaba ne mu kutegeera kwange, n'ayimba mu mwoyo era nnayimba ne mu kutegeera kwange. Kati kino nakyo kitegeeza nti asaba n'okutegeera kwe kwe kusaba okwa bulijjo okwesigama ku ngeri entuufu eyaki ebyawandiikibwa. So singa tutunuulira olunyiriri olw'okumeka nga tetunnagenda mu lw'ekkumi n'esatu, kikulu nnyo era ne tutegeera nti waliwo ennimi ezannamaddala, waliwo n'ennimi enfere oba ennimi ez'obufere ezeesigama ku ndowooza z'abantu. Omuntu n'agunja bugunji bigambo bye
waliwo ennimi enjiga obuyige, waliwo n'ezo ez'emyoyo miki emikyamu. So ky'ovolaba kikulu nnyo ne tumanya oba ne twawula eky'omwoyo wa Katonda n'ekyo kitali kya mwoyo wa Katonda. Otegeera otya eky'omwoyo wa Katonda? Eky'omwoyo wa Katonda okitegeeramu ebyo ebirambikiddwa mu Bayibuli. Ova otya ku mulamwa ogoberera eky'omwoyo wa Katonda, n'ova ku nsomesa ya Bayibuli, n'otandika kukola by'olaba, n'otandika kukopereza bukoperezi, n'otategeera kiki Bayibuli ky'erambika ku nsonga eyo. Okuyaayaana kubeewo n'okuyaana nga tekunnabaawo, tusooke tutegeere, kubanga tuyina ebintu ebyatuwandiikibwa edda byebyotuyamba okutegeera tufuna tutya eky'obwa Katonda, ate tuyina kweziza tutya eri ekyo ekiyinza okubeera nga omulabe agenda kweyambisa obutamanya bwaffe otukosa ne tulowooza nti nno ate tulikozesebwa omwoyo wa Katonda. Olw'ekkumi n'omukaaga alaga nti bw'obeera nga owaddeyo okwebaza mu mwoyo gwo, oyo ali mu kifo ekyo atamanyi anaddamu atya n'agamba nti weewaawo, gw'oyinza okuba weebazizza bulungi naye oyo atategeera aba teena ky'ategedde, n'agamba nti mazima ddala owaddeyo okwebaza okulungi naye ate omulala tazimbiddwa. Olw'ekkumi n'omunaana n'agamba nze neebaza Katonda wange njogera mu nnimi okusinga mmwe mwenna. Tetuyinawo kyawandiikibwa kirambulukufu kitulagira ddala wa Pawulo yayogera mu nnimi, naye kye tusobola okutegeera no kyagezaako okulaga embeera ey'obutawulya bw'Abakolinso n'okulowooza nti be baali baakafulu mu kintu kino eky'ennimi, abalaga nti ebiseera eby'enjawulo omwoyo wa Katonda anziseeko mu biro eby'enjawulo n'ampa obusobozi bw'okwogera mu nnimi okusinga mmwe mwenna. Kakiba kitegeeza nti tebalina kulowooza nti ayogera nabo mu ngeri oba mu njogera ya bulijjo, mubisi oba muweewe oba talina kyakola kikyategeerako ekyo ky'ayogera, naye ayogera yali amanyi enkozesa entuufu ate omwoyo wa Katonda. Jukira yeyasomesa Kristo Yesu yeyasomeseza ddala abantu bano olw'omwoyo we omutukuvu. So olw'ekkumi n'omweka n'omwenda agamba naye mu kanisa n'ayogera ebigambo ebitaano ebitegeerebwa bonna okusinga okwogera ebigambo enkumi n'enkumi ebitategeerekeka. So mu bufunze kyalaga nti omuntu asomesa ekigambo kya Katonda mu lulimi abantu bategeera ddala, ate asinga abo abalowooza nti nno bali mu nsi ya wala nnyo, bali mu mwoyo nnyo, balina ekyenjawulo ennyo kye baafuna, naye ng'ate bye bakola tebitegeerebwa bantu. Olwabiri n'agamba abooluganda nti temubeera bawere mu kutegeera, n'agamba mu bukyamu mubeerenga abaana, n'ate mu kutegeera mubeerenga abantu abakulu. Ebintu Bayibuli byegaana, tweyisize ddala ng'abaana abato abatabimanyi, abaana abato abatamanyi bintu bisinga, tubyesonyiwe. Ebyo Bayibuli byegamba nti bye bigwanidde okukola, ate tubyegulire ddala nnyo ng'abantu abakulu. Olw'ebiri mu olumu agamba nti ne mu mateeka nga bwe kyawandiikibwa n'ayogera eri n'abantu bano mu nnimi endala, era n'ayogera eri abantu bano tebaagende mu maaso n'akutegeera bw'atyo bayogera Mukama. Olw'abiri mu ebbiri n'olw'ensonga eyo ennimi kabonero eri abo abatakkiriza si eri abo abakkiriza, wabula oyo awa obunabbi oba asomesa ekigambo kya Katonda mu lulimi abantu bategeera ye si wa mugaso nnyo eri abo abatali bakkiriza, naye eri abo abakkiriza. Kakyenjagala tutegeere wano nga tusemberera okukola okunzika kw'essomo lino ekkulu ennyo, kwe kw'okuba nga tutegeera nti ennimi bwe okusookera ddala Bayibuli egamba nti n'ayogera n'abantu wano mu lulimi lwe batategeera, kisonga ku bunabbi obwawe mu Yeremiya esula ey'okutaano wamu ne Isaya 28:11-15. Yisirayiri yagambibwa ebintu eby'enjawulo n'esala otambulira mu kubuusabuusa n'obutawulira ddoboozi lya Katonda n'abawaayo eri emikono gy'abalabe baabwe nga Siriya wamu ateera neki n'aba Babilooni. Bwe batwalibwa e Babilooni baatandika okuwulira ennimi ze batawulyangako olw'obujeemu bwabwe. Ensonga eyo y'emu Kristo bwe yajja n'eraga nti ye Masiya Isirayiri yamukkiriza.
kati tulabe ennimi ezibuulirwa wano nga bwe kyali luli ne kaakano kuno kwali kulamula kwa Katonda gye bali nti gwe baagaana amazima amatufu gali nti yali Masiya era ekyo kyagoberwa ebintu eby'enjawulo ng'okusaanyizibwawo okwa yeekaalo mu Isirayiri mu Yerusalemi mu mwaka ogwa Mukama waffe ogw'ensanvu. Abayudaaya ne basaasaana mu mawanga agaki ag'enjawulo. Wabula ennimi zezimu eri Abayudaaya abaali tebakkiriza ezaali ez'ekikolimo ezaali ez'obusungu bwa ezaali ez'obulamuzi bwa Katonda eri bo, ate ennimi ezo kaali kabonero eri bannamawanga abaazoogera okubeera nga Abayudaaya bategeera ddala nti ate bano bannamawanga bakkiriziddwa okubeera ekitundu ku bantu ba Katonda nga bwe tulaba mu bikolwa by'abatume essuula y'ekkumi onyerwana mu mukaaga ennyumba eya Koloneliyo bwe yagenda mu maaso n'okuba n'abo bwe bagenda mu maaso n'okwogera mu nnimi. Ebiro biri ebikadde nga amazima gano tegannaba kubanga gatuviireyo ddala bulungi abamu ku bo kati nga nze twakwatanga Isaaya 28 olw'ekkumi n'olumu nga tujoogeranga akabonero akalagira ddala ntino biri ebyatuka ku Bayisirayiri ku Bannayisirayiri ate gwali mu kiseera ffe nti Katonda anayogera naffe mu ngeri ey'okuna naagira ng'atwa ekiwummulo ekijja. Ffe twalowoozanga ekyawandiikibwa ekyo kisonga ku mukisa ogw'okubanga omanyi nsobola okwogera mu nnimi ng'engeri yange ey'okusaba oba ey'okwogera ne Katonda mu lulimi lwesitategeeryako ddala. Kyawandiikibwa twakikozesa mu bukyamu era bangi bakyakikozesa mu bukyamu. Ensonga lwaki twagambye abantu olw'okubeera nga tebasoma bulambulukufu bwa nsonga abantu bangi bakkiriza ebintu ebikyamu kuba tebategeera obubaka buvaawa era busonga ku ki. Okay, bwe tugenda mu lunyiriri olw'abiri mu esatu lugamba nti singa ekkanisa yonna ekuŋŋaana mu kifo kimu bonna ne boogera mu nnimi aba batamanyi abatali bakkiriza tebaagambe nti muli balalu abalala baabyogera dda ne mu biro byaffe. Naye singa mwenna muwa obunabbi oba mwogera ekigambo kya Katonda n'wabaawo omuntu ajja akola ki atakkiriza ate atalina kyamanyi anaagenda maaso n'okukwatibwako ku mutima era n'alamulwa era n'ebyama eby'omutima gwe binalabisibwa ddala era omuntu oyo anakkakkana wansi n'atandika okusinza Katonda era anaagamba nti Katonda ali mu mmwe eby'amazima. Wuli enkozesa entuufu olwabirimu mukaaga n'agamba kiyinzika kitaba oluganda singa bwe tuba tuzze wamu nga waliwo ayina ezabuli omulala ayina okusomesa omulala ayina olulimi omulala ayina okubikkulirwa omulala ayina okuvuunulwa ebintu byonna bikolebwe mukola ki mu kuzimba gana ebirabo byonna birina kukozesebwa mu ngeri ey'okuzimbagana. Olwabirimu omusanvu singa omuntu yenna ayogera mu lulimi olutategereka ababiri oba abasatu bagende mu maaso n'okubeera nga bakema ebyo byayogedde era bagende mu maaso n'okuvuunula abaweereddwa okuvuunulavuunula. Olwabirimu omukaaga n'agamba nti bwe wabeera nga tewaliwo omuvuunuzi oyo ayogera mu lulimi olutategereka mu kanisa akole ekintu kimu ye yeesirikire oba ayogere eri Katonda kubanga abantu bano leero bwe tulina mu kanisa abagamba nti boogera mu nnimi ez'okumu okumu ono ayogera n'oli ayogera bagamba omwoyo wa Katonda enengeri gy'abaseeko mu ngeri y'enjawulo ennyo tebasobola kukyebeera tuteeka mwoyo wa Katonda mu ki mu bokisi mu ngeri ng'eyo. Kati kye njagala mutegeere abo bonna abagamba nti bwe tugoberera Bayibuli byebeegambye tuba tuteeka Katonda mu bokisi Katonda mwenennyini yayogera nga agamba okuyita mu mutume Pawulo olw'omwoyo wa Katonda alagira ddala nti obeera nga tewaliwo kintu kya kuzimba kanisa gw'alowooza nti oyogera mu lulimi nga lukwereddwa omwoyo lulina okubaako obuvunuzi oba teoliko obuvunuzi totawaana yogera naweka tuveemu anti ogamba ogera na byama genda ogende Katonda gw'ogamba nti ogera naye. So waliwo ensonga nkulu nnyo wano mu lunyo lwa 8 lwa 28 nsobola okujjayo naye olw'obudde
kanchileka ulabiri mwome dalulaga nti wabula nti banabi bogere babiri waba satu bagende maso nokema ebyo ebyogerwa olwa satu singa wabiri omuntu enanga abikuliddwa ekintu omulala atule wansi omulala kolechi atule wansi so ono kiraga nti ne banabi mu biro biri nga bwe byali abanabi era nabo nti obubaka tebaabufunanga buli kanyomero naye yagamba nti yali afunye obubaka okuva eri Katonda era bw'alina okukemebwa leero tetubiraba mu kanisa ensonga y'emu neyaki n'ensonga y'olimi zennimi zetwogeddeko abantu bayibuli baagivaako dda bakola bisanyu bibanyomera bakola bikoledde balala nti gundi ng'akikoze kimukoledde ne gundi akikola kimukoledde ate musajja walinnya ate muyivu ate alina abagobezi bangi ate alina sente alina radio alina tv twatugenda ogamba ote byalina Katonda si amukozesa bayibuli abantu baagivaako dda byekolera byabwe olwasatu mu olumu lugamba nti naye singa mwenna mwogera ekigambo kya Katonda omu ku omu n'abala banaayiga era banaakola ki banaagumizibwa laba olunyiriro lwameka olwasatu mu ebiri n'agamba omyoyo gy'abanabbi gikakkanira banabbi ebintu byonna biyina kubeera nga bikolebwa mu mbeera ey'okwefuga ekimu ku bibala eby'omuntukuvu kwe kwefuga so walina okubaawo engeri eragira ddala nti omwoyo wa Katonda w'amazima yakirimu so omwoyo w'omulembe guno ow'okubuza lwasatu mu esatu nti kubanga Katonda si ye mutandisi w'okubuzaabuza wabula ow'emirembe mu makanisa gonna kino kyali tekikola eri Bakolinso bokka wabula kikola eri amakanisa gonna bino byetulaba saakulaba maama taata n'ebisigadde abantu bagenda simayo robo biki abantu ne boogera roboti nga bagiyita omwoyo omutukuvu ebyo byonna nga bonna bawogana kino oli awogana kiri bayibuli egambye Katonda tali mabega w'ekintu kye tuyita okubuzaabuzibwa mwena buli omu waali fenamwena mutandika okwogera munimi mugenda amaaso oyogere mu lulimi lw'olw'omwoyo ebiganyi byeganyi abantu bye baagala tokola olwasatu mwenya agamba nti muleke ne bakyala bammwe bakuume akasirise mu makanisa si kituufu omukyala okwogera okwo okuwanvu but naye balagibwa okubeera wansi w'obukakkamu nga n'etteeka bwe liragira kakino kyate kikoma kuba ki ku Bakolinso bokka okwogera kuno okuwanvu kwe kwogera kwe kumu okw'okubuulira abaami n'abakyala mu kibiina bayibuli ekigaana kyava agamba nti abakyala abo bweba nga balina kye baagala okuyiga oba okubuuza babuuze babbaa baabwe ewaka abatannabafumbirwa babuuze abantu abakulu mu kanisa oba bakadde mu kanisa oba baganda baabwe ab'obulenzi abakulu mu kigambo banabaddamu olwasatu mu omukaaga agamba nti kiki ekigambo ekya Katonda kyajja erimmwe oba kyajja erimmwe mwekka bino ebimu ebyayogera biragira ddala nti waliwo embeera eyali mu Bakolinso ey'okubeera nga balengeza Pawulo byali ayogera yabalaze dda nti yali ayogera munnimi okubasinga bonna ate y'omu yagenda maaso n'okugamba nti wabeerawo mbeera ey'okulengeza bye ŋŋamba bino bye mbagamba tebyasooka kujja eri mmwe mwekka n'eri amakanisa amalala gaagambibwa ebintu bye bimu naffe leero tugambiddwa ebintu bye bimu era tetulina kugonjawo kyaffe kyabula lwabirimu omusanvu agamba nti singa omuntu yenna yeeyita nabbi oba n'alowooza nti ye wa mwoyo nnyo ategeere kino wammanga nti bino bye mpandiise biragiro bya Mukama waffe Pawulo okubasirisa okubeera nga bategeera byabagamba basukulume eddaala erigamba nti Pawulo yali yeeyitiriza ayagala atugamba kikwange enjogera bulijjo abantu bagamba no oyo talina kyatugamba naye Pawulo alina kyatugamba nga atugamba nti nno omwo Kristo Yesu olw'omwoyo we
yamusobozesa, yamulungamya okubanga bino bigobererwa. Bogaana bino mu kanisa abantu batandika kukola bintu Bayibuli byeganye wano. Baba tebaganye kigambo kya Paulo, baba baganye ekigambo kya Katonda. Kyavaga amantu yenna agala osigala mu butamanya, asigale mu butamanya. Lwaki Katonda ajja kulamula? Byonna ebikolebwa mu kanisa abimanyi. Tetumubuulira kyakkola, yatubuulira ekyokkola. Olwasatumu omwenda, abooluganda, mwegomba okukola ki? Okuwa obunabbi, ate twabawo omuntu yenna agaana kubuulira, agaana kwogera mu nnimi. So, ennimi olw'obukulu bw'omwoyo wa Katonda asobola osalawo n'aziwa omuntu yenna nga bw'ayinza okuba ng'asazeewo. Jjukira nakulaga mu masomo ag'enjawulo nti waliwo ebirabo ebimu ebyali ebyakadde oba ebyali ebyakaseera obuseera nga byali biyambako ku nsonga ku buweereza obw'abatume. Kati naye ate kye tutasobola kuyisaamu maaso oba kye tutasobola kugaana kye kino nti omwoyo omutukuvu mu bukulu bwe asobola era okugaba ebimu ku ebyo ebirabo ng'agabira abantu bonna nga bw'aba ayinza okuba ng'akoze ki? Asazeewo. Naye singa wabaawo ekirabo ekiweereddwa, kirina okugobererwa bino ebyogeddwako amanga. So bwe ziba nnimi, zigoberere bino byonna ebitulagiddwa bwe ziba nga za Mwoyo Mutukuvu, kubanga teri Mwoyo Mutukuvu kyagenda kuganya kukolebwa nga kikontana n'ebyo byennyini ate yennyini byagaana. Abatume bagenda maaso n'okubeera nga balungamizibwa omwoyo wa Katonda. So omwoyo wa Katonda tawakanya kyonna kyonna ekyo kye yalungamya ate abatume wano oba wali. Kyava agamba nti ebintu byonna bikolebwe mu ngeri ennungi ate engeri mu ngeri esaanidde. So byonna oba kusomesa, byonna oba kuyimba, byonna oba bukulembeze, byonna oba bya ssente, byonna bikolebwe mu ngeri yaki? Engeri ennungamu oba engeri eyo ey'eddembe. Era tujja kuba nga tulabagana mu ssuula ey'15 nga nayo tugenda mu maaso n'okubaako ebyokuyiga bitujjayo. Muli ba mukisa.